amanya nze Kabaata munkwatiriza nga ndi mu lusuku lwange ndi mukugezaako okulongoosa n'okusalira ebitooke byange nga bw'obiraba ndikeno mu kyalo myaka gigenda ndi serebu naye serebu yeekoledde kimbulamu konze no ogagga bonna buva mu ttaka naffe twava mu ttaka ogagga buva mu ttaka buli kintu kye tukozesa kiva mu ttaka konze kanzire wansi katebe nsobole okujja obugagga mu ttaka ze lujja omulungi atulaba nyongera okubuuzaako era nenkubaza okubanga okugobera pulogulaamu zaffe ez'enjawulo mu nteekateeka zonna ze tukola tufuba okulaba nti buli kye tukuweereza kirina kye kikugattako so mu mbeera weeti agenda kubanga negatibwako muganda wange Kabaata mu nsonga abantu bano buli w'obalaba beenyumiriza mu musajja Hamis Kiggundu Ham ate era mu mbeera y'emu beenyumiriza mu butabo bwe buno naye nze n'abamu ku bannayuganda abamu tetufunanga mukisa kumanya biki bibeera mu butabo buno so nga tuline Kabaata tugenda kubanga tumanya naye ennaku zino Kabaata buli we musanga abeera mu bintu birime abeera mu matooke gano nga woogalaba mu mbeera y'emu era omusanga ng'ebintu byonna byalowooza kati byakulima oba omulimu gwa TV yaguvaako byonna byetugenda okubanga tumanya mu episode y'olunaku olwaleero nebaza aba social properties abebatuteekamu amaanyi okulaba nti pulogulaamu eziti zibatuukako bano kye basinga okutegeera kwe kugula ebintu ebikozeeko eby'omu nyumba restaurants gym saloon n'ebigwa mu kkubo erya sitabira nga bikyali mu mbeera nnungi kikube ekifaananyi okisindike ku WhatsApp namba yabwe nga wegya wansawo embeera ebiri ng'ate ekyuka side awo Maria Masa mukyala muzadde mukyala muyimbi music wa message munoonye ku YouTube channel ye Mariam for Children obulamu bubirenga ate butambula bulungi nnyo nze lujja tuli ku Cavton Music buli we nkusanga oba n'obutabo bufaananako we buti success and failure based on reason and reality side eringa waliyo obuwanguzi n'okulemererwa nga owesigama ku mazima n'okufumiitiriza obutabo bwe mutambula nabo wano kaliko by Hamis Kiggundu neeyongera kagamba nti omuwandiisi oba kyawandiikibwa Hamis Kiggundu omuwandiisi y'omu akano ka luzungu kano ka Oluganda kituufu igwe mwami tamale mirundi tiamale abantu ab'enjawulo mwenna mugenda mu maaso n'okubanga mwenyumiriza mu butabo buno naye nze n'abana Uganda abamu abatafunanga mukisa kutunula ku butabo buno kiki ekibulimu ekiri mu butabo buno kano katabukola bakenkutte bugagga bwennyini n'amagezi ag'ekika eky'enjawulo gali mu kantu kano katabu kano kola banga akatono kajjudde ebintu bingi nnyo rujja omaze banga ngondaba nze kana katabo nalinka wulira buulizi ku radio mawulire nga sikagoberera nga nkola ku TV onzijukire Top TV ku Top TV kati nga nina emikwano gyange gye nayina ebiseera ebyo nga gimmala girije mwezi kanga najo mutaka nga mukole obubaata abakomedi bakomediani baabo bakozi bananga ba TV nga manyi natuuka nga sina kyendowooza nva waka ku TV ku TV waka nenebaka nga nze manyi ndi bulungi naterera nga kana katabu nkawulira buulizi nga ne hamu muwulira buulizi nti jali eyo agenda zimba ekisaawe azimba bino jali nga simufaako nga n'emikwano gyange gyendowooza nti ki gyegyo mikwano gyo gimala lujja kyenjagala omanyi nti emikwano gyetubeera najjo mu bulamu gituyamba okugwa oba okulaakulana ye success wano ne failure kati nze ebiseera bino nali failure nga mumuna bandi w'amaanyi ninga ni failure nga siina mu nsi wadde kikolo kya ttooke wadde olulagala naye nga ffe tukusinza businza wadde olulagala bangi banakatemba bannange babasanyusa eno naye ng'obwongo bwatuula n'abayimbi bangi mubalaba obayimba bikininga banaku balungi talina wadde omune gwakasooli gwasimbye ekyo kibi nnyo rujja kati nze zijja ati musisinkana nafuna accident oba wajiwulira kaawo accident jina ukyakola ate ku TV nga ndi ku TV nafuna accident gira guno omukono ogwolaba muno mulimu ebyuma bajja bijja mundozo omwaka ogujja kati nfuna accident nga ndi mu comfort zone ebiseera ebyo omanyi emikwano gye nina gye nkola najo ku TV gimala bwe nfuna accident yali egenda kutta abantu kati nitwegeragana n'abasajja abali mu motoka eyo tubimale mu buntu ne banga zaawe motoka zaffe sasula bidamage lujja nanoonya sente ezimalawo damage ezo nga sizirina accident zerese nga n'emikwano gyange mingi baani bisijja kwogera ku Facebook nga gyetuli nga n'emitwalo kumi n'emeka kumi ne ku Facebook n'emitwalo kumi n'ebiri n'okusoba gigenda mu kumi n'esatu bangi nnyo nenoonya sente lujja always nga sinagenda mu bano bahamu
ninonya sengwe mine mikwano cyangwa ibyo ngabo nina maji simu zwangezo naza juri namba za masimu nene nonya ni asobora kunyamba nga simu laba ningamba nkoze ntia nadukira ne ku TV endale itali gye nkola nkola ku top TV nkoze accident top 10 tempa day wa de 10 chimara accident atenga nali mvuga bakozi ba top atenga ne ku TV yonayo na program ya lesingo labibwa Kasolo olo numbira obintu bine sibi enonya bintu nda sibira mu bulamu ntunde motoka motoka na yiri mu garage tya sobola jigula kumala usente nga nkoze intia mikwano jangi juna ibisere bije naina timuli no masobola kumpa mitwaro 10 Uja, wagezi ni gani siba. Nze gulaba. Ngeze kusipaka TV. Nunya buyami. Bantu bansondi le kusente. Njaka nukupi mwaka fana nyi. Mwina balaba abatulaba. Neruja. Okola ku TV ndala. Nugenda ku TV ndala. Ukusaba buyami. Nagenda kusipaka. Mwengenda kusanyuka TV. Yunansa buyami. Buyami. Nituka nukununye ba mama fina. Ubakabile. Nengo inamu kama u. Goba do kolera awanga wakamukolera emyaka banga kiri enkana kiri ejigera myaka 12 12 Nene kizibu kyali kya miliyoni nya wanje nyo ni nya bunya bweziti Karuvini amagezi ga nesi banze gola kan ruja amagezi ga nesi ba kati mbandi yawo kana akatabo ka hamu nkawulira namukwano wewe nali nkyali denga njala kwewe ka police weyo ka bulengwa njala kwewe ka police ngolo abagenda kunkwata babanja Nzanga ya katavoka. Ako. Nkaso mamu. Bwe nkaso mamu, nasoma omuko gwa 29 kwa 3. Aboko lagana nabo abaye mikwano jo. Unasinga okusoma. Urembera je walimu ne jo isemu. Kati wensoma kana ka part kano. Aboko lagana nabo oba mikwano jo. Mikwano jange je nina jino jonna tejingasa. Olate jimbelede wo mumbere eno bano simikwano jange neta wo kuchusa obulamu ngolo chiche kogera ku mikwano katika nokogera ku mikwano wano wogera ku mikwano uja uyinzo kubira ne mikwano kambi nyonyole bunyonyozi kubambi manyi mutwe uyinzo kubira ne mikwano luja nga go ulira watu ka ne mikwano jo nga go ulaba oli mu mativu nga bali binabira nabo nga banji nga ndoza ndamala ninga tebasobola kunyamba mulamu tuyinzo kwa ne mikwano jo joli najo sawa zino nga goloza jimikwano jo nga weta go kuchusa ekika kye mikwano osobola kubera obulungi mu nsi uyinzo kuba no mikwano jo nga bizanya nyo betting ojja kuloza nga wa betting Gubana mikwano jo nga jivuga boda boda ojja kuloza nga wa boda muloza mpichi mpyeze gundi ba mukubye nyondo oya tukubye nyondo tujja mukola bitu obulamu ne mukula emikwano je tubera najo ujiba nga myavu so ongo ino chuse mikwano nga nenda ba mikwano je nina msi musimu zangezo naza jula nga jine mikwano hamu jayo gira ko ola mba deno obuzibu nga tejiba deo mba de kumulimu emyaka 10 uwefu nye chizibu wabado inasabiliza kusabiliza tebaba deo singa na hako tuka ama guru ani alinyamba mbulamu nga nino kunonye mikwano chikechi pia ulongendo wa hamu Okay. Mbazisu makatabu kano. Nene kilirizamu. Elamu no mwimu ne wogamu kwe kilirizamu. Tino kwe kilirizamu na kwe chikuru. Chikuru nye. Nenga hao msajia mgaga. Nse Kabaata wawe. Kala hizo kubamba nyi. Kubandu de ku TV. Niwe nagenda ya naandaba. Ulunga neba sawa. Mbazisu makatabu kano. Uluni wange. Awono ula gana nge mfuna mwe ngeri jengendo mfuna. Ndi wange neba simisa nao. Nalisi namu na sinchi kumi. Nze gola ba nalisi namu na singi 10 kingenda kulia mmere ndi wange nebas ninga ne katondo kataboka hamu kagamo uino kwikiririza amu kataboka hamu kagamo ino kuno uino kwa ne mikwane ji kugasambula mu hamu agenda kuba mukwano gwa ninda mulumba ira biro na maro kuchiro woza bwenti kirowozo nga mazo kufuma intiriza bulungi nengena mu kigo ninaba ne nyambale ngoi ne mita mukwano gwange aliyao achakola iyo ku top ne mugawi ne motoka jangu tugende nangamba tulagawa tugenda wa hamu wakoze na program sakoze na ye akusubira tansubira tugende nituvuge muluka nitugende na chivuga katonda la wanyamba nsanga afuruma ni muluka nenge simba maso nze chiri yantu ala hamu nze netwa lanzika nenge simba maso wait kuruji nenge na kuruji lwe bali bamuvuga nenge na kuruji era ne yachi manyi ne ne yanyu lwa mzee inze Kabaata namulembera ji wali oyisemu nga nina nacha kuzza uli stressed nina ku Facebook abantu mitwaro 12 ne kitundu abam following Facebook friends nina emikwane simu zange zonna zajula
nina abantu abamanyi banji ninga temuli no muyamba wadde mitwala 5 ni numba ham ninyimira ku dinisa nge mutu kifulume wete vayo ninga mzee njagala kulaba nze Kabaata nga ali biza agena amasimu ga kumukumu nanga mbo gendo labe nanga sindi kwa mganda we yasini nanga gendo labe mto wange jali mu ndeyo nakira lendo za tandabye tamfuddeko nakirira kati nze maze yoku motoka ya fe ya tu ya ntwala ase amavude mu moto ko ro akomeza ho bigere cheche mujja mu moto ka samanya kuba mazo kusirikira omuntu jobo ino jolaga samanya rujja samanya omusajja agenda nze manya agenze kumba atavude mu moto ka akoma wu eno jendi kubigere bampita banga nga mulaba nga mpita ngambuza obaddo ngamba kisebo omugagga yewombeka nga zigwe yewombekira jukira ngenze sina wadde 10 toyina na appointment nga nenjale numu kama sikoze na appointment msajja yewombeka neso kandi woze bano si ha mugwenzi zo kulaba taba si, taba mutufu kubagagga bawa nga basiyo nga yewombese se obaddo ngamba ki ne mwanjula benali mugambye benali mugambye nanga agerwa ye muto wange ngena ninda ba muto we ye am ye angamba bwatu ninga muganda we nanga agira muganda we jali munde ninga nina muganda we chebampa kolo lunaku nze gula ba natuka mu hoteli ninga ba hoteli oye mero ina ya sente mmeka mu ndamu no yonanji gule yokere jala yali numa toseka ono si comedy gano mazima eh ne india kati okuvao nemera mukwanu kwa hamu Nitandika kugenda nga yonga mukubira ku simu togera togera nyo nafuka mukwanu gwa bwentu mfuka mukwanu gwa hamu kati ne sagala kufuka just mukwanu gwe just ya just njala mfuka mukwanu gwe nga muyiga ko nga munya chi muyiga ko iranga nachi mufuna ke stali sente ye hamu chogenda ye wobogenze wo takuwa mudidi gwa sente wa demsaja mugaga akuwa kata asoka nakuwa katabo katabo kubanga byonna bisobola okusucceedinga atengiri josobola okulemererwa hamu asobola kuwa milioni 10 kwa zazi lina omuntu abanja banka bilioni 10 mwabire mummeka asobola kwa milioni 10 rujja ne yakugamba njya kwa milioni 10 ogenda zikoze sautia planning ajja zikuwa okere akatugeza zikwade kusaba anga munana ojazi kuogende ko mukatimba ku paini basokotu seko kawundo ononye ogende bakiseka bateke linya lyo rujja yetimbe wali njoge osoko gule smartphone gagade kazi mukaga kati osoko chuse ne obado sura ku milioni chijukira zikeendera kati asoka nakuwa katabo ka luluma lo kasoma abira mtu aniko kogera maso kati zimetani okusoma katabo kano ninga sina chintegese mbulamu nita ko kubako nebintu ebivamu sente isinga ha mwalili nyinyonyi nagenda ndibira wote navao yukira ine bizimi makampuni malala munsi ninta niko kola farm okulima era ne kwatire nkumbi yangi ninima ne werimira kasoli nokwata noteka ko ku ona mabakola majani yeki emwanyi za mwanyi bitoka bitoka bilaba bitoka iliyo ligenda kula ne luli na lisirina ne chiva mu kumakatabo kana katabo kali mwe bintu bingi kati tutandika ntyo atugenda mulimi nsoma katabo kano ngomusaji unagamba again azimba company ya agro processing irongo sebirime okubifule ekyenja wulo nengawe tubere Kampala wano mu buzigo buno zinkola mere ya lero hamu nagena zimba company hamu wazimba company agena kweta agebibala ebirime ebirime bino yetabirima aina company ebirongosa ne yetabirima sata fubanji tubirima atenga ne Uganda nono ya fatuma inti yimiride mu kulima kwanza we nayi ngire okulima hamu ha kampuni eno wegwa ajja kwetaaga ebirime kigize ebirime bibange bijja kuba nakatale sijja kudamuka aba 10 nyingire ta ne nyingire okulima ye masakoli masakoyo gola ne nyingire okulima nti njja kuba ebirime bigenda kuba nakatale nga hamu abigula hamu yagera zimbe ekyuma kigwe kati yetaaga ebyokulongosa buli lunako okay kati kitegeeza nti atekeddwa okuba n'abalimi abayina okufukulima ebintu kampuni y'ebirongozi era kino kigamba mwe n'abatulaba nti sawa zino okulima kikulu niwo bato oyina ttaka lyosobola dipangisa osobola ogenda w'omuntu n'ompangisa ettaka nomuga tujja kwebala n'olima n'otulima kubeera mu Kampala wano nga twesibye mu Kampala kankubuulire lujja sente ziri mu bulimi twesibye ku kikwate nze kati tulayiro show zitemukoze katumaze omwaka mulamba tetukola show
tetukola show. So singa gwe na adaba mvugo wali comedian oba wali muyimbi. Mwaka mulamba guno kuitwa agenda mu lockdown. Singa afuni nimire kuitwa olode. Jibe miezi na kuesatu. Katugena miezi emeka. Tumaze ko mwaka. Tumaze ko 8 ni giri esatu wali ha. Kasoli wange to mutomula. Obo mazo kugira mu egundi 2. Okungu dama kungula ga mirundi ebiri. Ebiri. Si ubato jakaba. Tu nsigu bagwe nayo gutuse. Gutuse. Nga mwako gujoge na kutema. Tokeriri no. Libuza ko miezi ebiri. Mutu iliriwe. Nkota mugirie mu wiki namba. Katochi laba. Biona. Ham. Hamis Kiggundu. Era nga mamwe namukanonye. Je kali. Nkakuwa de noyi wakamina ngina kamwa na bulabu ngina kabawa haji badde sabayensi sinkano eyaba na Uganda abanje nnyo mbaite munze nzije nkusinkane bogereko na aha kati nechirala mwamiruja first social media no jiraba nze binageno wa ham batukwe bifananyi si batukuba fetu we kubya ne tuli ne bayisima oba atulaba ne bayisima to babeba Tamale, Kani, Kaye, Nabala, Twitter of social media. Never to Fuma. Our head about Fuma. Mugenza Kusabiza, Sajava Kuru, Viti, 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 Mubula, Mubu, go in Nanda, we know Kwani Mukwano, Mugasomo, see. Nzekura sang us half and ham could choose Sablambuang, Nandiba Debu in you. Nandiba dem Sajawa, Linga, Ninga, Sina, and Mutunumu and Kubira. Karisazan, we funny Chizmakas in Alinfunya Kumuka accident. The Jason Yang, any more is a message. Nengo ahaji mfunye buzi uwebuti. Tochi agena kusweti sabidiza. Siti agena kusweti. Ela temuli damu kuna bantu unanga sabidiza. Nga chini sabidiza. Weneba nga abade bize nyonyonyo. Nga antema hito oke. Okay. Ngoria. Nga wike guwako. Nga wike guwako. Ngogatia kaka unga. So, mbunuwa mbuwe nseno. Uteke doko wani mkwano guwa mugaso. Lujene unageno wa hamu. Baja kuwa gilida binji. Nito uliza bigambo vya abantu. Ibigambo tebigula mmele. Uteke doko wani mkwano guwa nso unga mbula mu. So makata bukano. Akula ganti, yatani yasuma mateka. Na akula ganti mama we. Nita ata we. Baku ataka senti. Akatini. Ngaba zade. Nibaka muwayo. Nina agatako buwe chivubuka. Natandika okusuubula. Wano Uganda n'alinnya n'agenda asuubula China n'asuubula Japan obulamu ne bweyongerayo. Sente ne zijja. Bwezito bwe zajja. Kati bwe mwogera nga temunasoma katabo kano. Temunasoma katabo kano. So ojja kumanya sente omusajja engeri gy'azaazikolamu. Ate si buli sente ziba nzibe. Si buli sente bakuwampe. Si buli sente za gavumenti. Si buli mugaga alina sente kati nti mwozi yazimuwadde ba muzeeyi. Bw'oba nga naawe wuliwo oyagala okugaggawala nga muzeeyi agaba sente. Tumanyi nakasero. Gende nakasero. Tumanyi state house. Gende ntebe. Kina kubali ya mbe. Mubuli district waliyo gundi yeyo. The state house zenja u. Guba mukisa na ku. Kufume intiliza. Na kwe kiliriza amu. Bwe kiliriza amu. Museveni. Ne muhozi. Wawe mba mfunye muhozi. Wawe Natasha. Baja kumpa sente. Nzimbe chizimbe. Tugezewa. Enatete kale. Ntibaji ya kuzimpa. Nijina wa miyake mekani nukula muhozi. Mubulire gundi yange proposal yange iyo kuzimba na tete kisawe ujya mulaba ne kumbera ye kisawe yo Kabaata najja njigoberera natuka yoko naye nga sinatuka yo chenna uliranga kyogerwa ate si chenna sanga ku ground kitya bangamba te waliwo kisawe waliwo za kid nate nando okujjayo ne sanga kisawe nga je kirie mabege kisawe je kirie mabege bali mukuzimba nakati wetogerera wola bila video ya feno bali mukuzimba kisawe Kisawe chochola bakitwala sente nyingi. Be kisawe tichikola sente buli week. Yeah. Ucho kitegira. Omusajja yaba nauli aga magena kwata milioni bana mu tani za dola. Ezigino malirize kisawe echo. Kati njaga lumanyi kisawe tichikola sente buli week ngaza akedi. Ali mu kukizimba mu ngiri gya kizima era kigenda kugwa kibere wawo. Njaga lumanyi omuntu akute sente ezo naziteka mu kisawe ekitakola sente buli week. Niba basambide mu mpira sisubira nti kusobola kula milioni ziwele meka. Ana buli busamba. Tebajja samba buli wiki. Temujja kwera bivulu buli wiki. Kiba kitegeza ndi omusajja abakoze nnyo. Yabakoze kisawe kizimbibwa. Gye kiri kizimbibwa nakati bali mu kuzimba. Kale. So mumbera wetu Kabaata kanzikirize omulabi wange omulungi. Ngenda kuyisaako lukwakwayo mu katabo kano. Nga nkuwa just mitwe
na miramu ejikarimu. Mpola mpola, gwa trouble birenga na at least osoboka kubanga okenonyeza kusimanyi. We baba omuntu nga awulira ayagala kugula akatabo kana akasangawa. Je buli mu supermarket zonna ne maduka gatunda obutabo. Je kali. So omuntu ali eyo osobola okubeera nga naye weetaaga ku ndowooza ezifaanana ku bwezi. Ky'omanyi ebintu ebisinga byonna byonna tekikoma ku Kabaata, tekikoma ku nze. Kye nkola wano eriyo omulala agenda okikola n'emyaka mingi nnyo egiddako. So tekikoma ku nze, tekikoma ku Hamis Kiggundu eyawandiika akatabo kano. Asembera wetyo kye nva ngenda okuba nga mbatemeramu ebimu ebiri mu katabo kano obeere ng'okalaba. Nkwatira ku muzindaalo guno Kabaata. Akatabo kano katandika n'omutwe ogugamba nti success and failure. Based on reason and reality. Wekagamba. Ndozo kabala zetoni. Baka funye. Akatabo kano. Gwe gomutwe gwako nga wogulaba. Erango omuwandiisi ye Hamis Kiggundu. Abasinga gomanyinga hamu. So mukubikula akatabo kano. Mpola mpola lukwakwayo. Mulimu emitwe jenja ulo. Kawandiki wabili kuwena mnana. Anayewa ni wange. Kana akatabo. Yeah, I dedicate this book to my parents, Mr. and Mrs. Haruna Segawa, and to my country. Akatabo kano yakawandikira bazadde be nakawandikira n'ensi ye nyaffe Uganda. Era nga mu katabo kano mulimu ebintu ebyenjawulo by'osobola okubeera nga osoma ko ate nga bitambulira mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Okusookera ddala tujja kutunuulira omutwe ogugamba nti omuntu olina okubeera nga oli responsible enough, that is responsibility. Mulimu belief, kwekwekiririzaamu. Mulimu kye bayita risk, either omuntu okubeera nga otaking a risk mu mbeera bw'etyo. Mulimu kye bayita challenges, ebisoomooza mu bulamu bwa bulijjo. Mulimu kye bayita company and friendship, abantu abatuwerekera n'emikwano gye tukolagana najo, gye tuwangana najo. Kye kiri Kabaata kye yayogeddeko ye yasoma awo kugamba obulamu bwe ne bukyuka mu mbeera y'abantu bali reetinga nabo. Mulimu kye bayita attachment. Attachment nakyo kintu kikulu nnyo mu mbeera gye tutambula nayo, biki bye twekoonako, biki ebyo ebitwekoonako mu mbeera gye tutambuzaamu obulamu bwaffe. Then focus ne vision. Ofokasinze ku ki? Then okubeera ng'ogusa ekyo ky'oyagala, ye ki ky'oluubirirwa okuba ng'otuukako mu mbeera eyo nakyo mwekiri. Consistency, okulemerako, lemera ku ekyo ky'okola, ogona waayi n'omusomo gukwata ku ekyo. Then personality, gwe ng'omuntu weezudde oli muntu wa kikaaki. Omanyi abantu abamu twerimba. Lujja ndi omuntu nnyina kukola birala ne nesiba ku kintu kiki kirala nnyo, seezudde. So mulimu okubeera nga weezuula ggwani. Nagweteekako omuzindaalo nkuba nagukuwaddewagumpadde. Hamu aŋŋamba bw'ati ayogera n'agamba nti senga okola omulimu gumu lujja. Tugeze oli muyimbi oba oli munakatembo oba oli comedian n'okola obwa comedian obwo kumala ebbanga omu bakomediani bannoomu temuli yali azimbi kizimbe kuliraana Kampala. Ogwo guba mulimu mufu guveeko oyiye ebirala, kitegeeza awo si woyina okujja ssente. Vaawo dda awalala, noonya ewalala, londa ekibanja ewalala, obulamu bweyongereyo. So yogedde era siti ku famire. Famire ndoza mu kino abantu abasinga waliwo n'abasulawo famire zaabwe bangi nnyo. Omuntu asulawo famire ye n'ajja eno ku kibuga oluusi n'atwekwatako, oluusi kyekiri kyewatugambye nti singa famire nayo yali teyimiridde naawe nga weemaliramu ku mikwano, oluusi singa kati oli mu bbanga. So ebyo byonna byonna abisomesako. Listening skills and patience, owa obudde n'owuliriza omuntu, then oyina obugumiikiriza, bintu bikulu nnyo ebyo. Forgiving and forgetting. Chechino ba isima kye bakoze ne full figure. Ekiriwa. Baabadde bayombagana ennaku 2-3. Then full figure nagenze owulira nti isima yeetonze full figure nkusonyiye. Kati era ne ku nsonga eyo. Bagamba maine enzikiriza egamba nti tobananga mulabe wa luberera. Okay. Then mulimu plan ne strategy. Abeera ne plan, then ate omanye engeri gy'ogenda okuba ng'ogitambuzaamu. Nacho kikulu nnyo ekyo. Mulimu money and the rich, wealth, greed, poverty, poverty and failure, road to success in life. Byebimu ku bintu by'osobola okufuna mu katabo kano. Nkayiseemu mangu olw'embeera nti obudde wano ffe bwe buto babutukkiriza. Parents, children and success, education and success, employment and success, business and deals, reason, reality and the law. A success, conclusion.
Webityo byesoro kubanga wefunya mukatabo weka tibangambe katundibwa mu supermarket sezenja ulo maduka go butabagenja ulo asogo muzadde asobola kubira ngo ogula katabaka fana ko weka tinokawo muyizi ndowoza na dalo high school omuyizi akyali mu secondary ekyo chikulu nyo obo kya mutuma osoma notices za geography omutuma okusoma kuba hitira ba Napoleoni mongereze ka katabo kano ndowoza bia kuyamba muzungu kye yasoke okujja mu Africa ti binana kibitu yamba obononya sene ononya sende za Land Road tosola gamba Land Road munange nasoma wano omuzungu yasoke yavumbula River Nile tosola tosola bimugamba nesenga abana baba waya kantu ebwe kati wa primary kaba oboka kezeza naye nchiwo wa second okuba ku senior one mu myaka ejo mukaga jamala mu high school ngaza soma akatabo kano ze manyi tabayi kechenja ulo asoko kubera omuzaddo wenja ulo oba omuntu owo mugaserie gwanga lye singa aba amazo kusoma nechirala ndi otokati to abana badi mo holiday banji mama tata andaba watu obudde no gulira omwana akatabo kano kamugulire kamuwe oyi bakati bali eri abagamba nti ye amu ye akasoma wa iralyo kakola ebyo byakoze binze mbiwulire ebyo anti ye aso reflectinga ku byakoze nafuna mu experience ate nata kutogira balala nabiranga sobedde okubanga abayambira watu so nsaba wenawe nalabye program ya feru na kolwalero bambi tujijemu ebyo bufuzi manyife na tuine abantu abenjalo betuwagira nyina gwempagiro ina gwowagira naye kunsonga weziti kyovola banze nyimirirawo olwagwe anzikiririza mu kyenkola andenga manyi nti kino kina kye kisobola okubanga kikola ki nga kikongerako so bambi nkusaba ayina obusobozi gendo no nyaka tabo kano ataina busobozi tutambulie mu mbera nti program je tukoze eno yigira nnyo ku Kabaata byakoze ki byayogedde bisobola okubanga bikyusobola mu bwe ngera wano wenyini wendi dine toke nali genze na ya toke na bulako libulamu kemyezi kati no njya kulya eri kuze wa manga oja eri eri awansi wa oja kulya kanyara ona abo tutekano ne ngira ndabe ebintu ebenja obyo jjo kubanga ompa munte kate kawe njya kuwa kasoli masaka jali uliyeko kabi gwe wa amina amina nika tusibula mbadi tusabanga mbaba na comedian bandange na mabayimbi bona bandakatemba banda ba mwen ne kintu kyesagala mbula mu bwange kukubanga bakola ngabo nkozeko interview no buza munakatemba bamuyimbi no boza mubanga lyo mazengo okola ibintu bino obifunyemo ki nayogera mfunyemo emikwano bantu bali mukola bazimba zake de bantu bali mukuzimba bisawe mulimu gwokola okufunyemo mikwano ebyo byabinzi jya munzi nempulire obusunga bunzita bantu bazimba bizimbe mukampala mugwe mulimu gwokola okufunyemo ki mugufunyemo emikwano ngangamba mikwano ali wano mu kibuga wakati wano basubuliza wali abantu abangi chikubo omuntu ali mu chikubo azimbye zikalina gogamba mikwano mukatemba simanyi okuyimba simanyi bufunye mu emikwano binyiza bintu byasinzo okunyiza bulinda abana katemba nga bana bitone nga bogereze ensonga bwezi ti yongereza ko dalano bakabweli abana Uganda abakulabye ne mu mbeera nti bayigire mu bintu bino byoyogeddeko obaka bwange ngamba mikwano bakomediani bange bamaze kali ngamba bana Uganda mwenna nti tuwese bako mulimu gumu bango okola omulimu ogungu inayo omulimu omulala gwokola era n'omulimu omulala tiri mugagga ina mulimu gumu ekyo kyo kimanyi nti amu aba n'ekisaawe aba ine akedi aine bino simaya zimba pa muvira ate azi bintu binyagu nakola agroprocessing azima agenda abagagga bane emirimu mingi for abavu bize ebisere singa buzibwe bayina batya but winabira n'emirimu ebiri abana ne banziba kali ka risk we kajiddemu nti bayinza okuyigiza engeri gyo isoro okumanaginga mu kintu kya risk kino ruso muntu ino taking a risk olumu kati baba abavu bagamba bwe nkola omulimu ogwo kubiringa siriyo abana ne banziba sisobola njya kubera mu kaduka kange sato wali abajina ate abana ne baba wa sente kati suru tuli omusajja ngono hamga ina business nga atano agenja ulo ninga gonda gatambula nako lumu kankuyambe ko kumuzinda ro guno so wetu tubadde ne Kabaata amanyaga matufu gategeza abantu bizo kwesimba umasa nze Richard Katumba msaje dire nchima bafani bangi munamba agala nyo nebo batuzize mukunda abamu bino bintu bya TV simanyi bya kujja ku stage togama simanyi nagwange mutiro okogera oyagwa serebu yagwa no nina abana
nze kugwikoyogere nti nagwa nenga ntegekera abaana baba nabajja kusoma paka mu high school nino kubanga mbabwerera ba kola challenge ya mivule no twala ku farm studies zizo akakasa anti nimbe nga naye video nge bakola basajja mivule so nze sigwanga era unabatoze mukunda ngenda kubayira mukulima nenda kubera mukutegekera miyaka jange jabo kade kubanga nkuze ni unabera omuntu abantu okunjogera ko ne sibe mu TV ni sibe ku TV nedda tosobola kwera ku TV miyaka jonna apa pia banakola wa abana basomi maskom fabamfete twaji soma kati abasomi bazze vako abasomi nawo bakole genda mukulima taka dene kati nze byendi mwe byo byekiserebu serebu kale nze byantama luja byekiserebu byantama byakutama so mumbera weto mbeba za mwana betambude nabo neba za abasozo properties abateka mu amanyi okulant program wezi tiziba tuka ko bana kibasingo kutegera kwe kugula ebintu ebikozeke ebyo mu nyumba restaurants gym saloon nebigwa mu koeri astabiranga bicyari mu mbera nungi chikube ku ekifananyi okisindike ku WhatsApp number yavuinga uja wansawo embere birenga ate ekyuka side au Maria Masa mchala mzadde mchala muyimbi music wa message munonye ku YouTube channel ye Mariam for Children obulamu bubirenga ate butambula bulungi nyo luja tuli ku Cavton Music mbadde ne Kabaata munteka teka wet eyo kuchusa obulamu bwo muna Uganda mindset okulanga tujichusa atobereke chenja ulu chokola tukatagale mu episodes za fezidako akumata 10 ampera.